Voici Bifo Media, Bifo Tuku Sensonga. Ah, Dubai, oh, my, you, ma. For Nakura, Riban, to Allah, Ning, and the ndabaye birimazi ndabaye biringa nabubi ndabaye biringa bitinda nina badanne sibyo gomesi yanga ha nenga batu wanga baganti atobono hawa ze muzukuru wakabajja omugeye sibunya tuli quest before media togusa ensonga tuchali Dubai eranga no wendi ndine team tuline mama wa formulunji wala from Butambala to Dubai. Yalambo David, yakalambulake bintu bitono ne na Gambia eno experience. Ino tunyumiza ku kye ya yalambude. Tenange, you know, embozi genda ko zeno banji majirabye. Andi banji yabawadde ekyo kuyiga. Comments zona zonna. Nsubirante story ya fino jitwa ko ze ya Mr. Hassan kweta mami we ache Dubai yalambule ko ko chikolanga ekyawo chenga surprise. Chachu siza abantu banji andi chawadde abantu banji nyo ekyo kuyiga so ninsaba nti mama tumufollowing eko atunyumize mu ko experience kubanga burujoy bamunyumiza bunyumiza nenga tusinzide tuli ku Impombo restaurant Dubai ideira mabega wa Naif police opposite Naif market opposite Naif market yeah so gwari wena mu Dubai muno ali Saruja Ali Lashkaima Ajumani Abu Dhabi Fujaira Jangwe Deira Dubai ku hotel bajita Montreal Hotel eri mabega wa Naif Police atenga eri opposite ni Naif Market Bobango obuze kasotoka wetu ku Banias Kaso Bobango obuze nadalanga abakozesa metro fanyo kulaba nti oviramu ku Banias Metro Station Bobango obuze osobola tufuna ku namba y'essimu eno 0529 745 535 oba osobola tufuna ku WhatsApp namba eri 0558 328 877 tokkiriza kubula ate kugamba muna akabola emirundi ena akabola emirundi emeka enamba z'essimu zezo eyokubako oba ya WhatsApp. Okay, tuyanziza nyo, neyanziza nyo mikono jani na meeting zewa nyo, na wadona wa fani banji nyo, ni Friday mukola nyo. Alhamdulillah. Friday, anti Friday, abana ba single mungi wabira off. Ze off za ba single mungi. Umanyuwa ni Dubai, Friday lulingo lwisande lwe Uganda. So kati, kamu ni single mungi zibanzi gali, nga abana ba kufunye off tebakoze. Kati buli omule luna kuruwajia, okwera nga alia kumere ye waka. Jada misi kukumara wiki, omwezi, emyezi emeka, na jano nabira nga ajili yako. E nama fani mange mnamba agala nyo, mwe bali kunda agamu kwano, mwe bali kunja agala, natu use wano. Mwe hizo agama ningango mgenyo mkulu. Ira wade mgenyo mkulu sebo. Mama, orioti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalatu wa salamu wa rasulallah sallallahu alaihi wa sallam. Nebaza wa chiti wa Allah. Ya ntambu zoburu njibu ati nantu use Dubai. Mama nguo uomye. Ele mama buwabira banangi. Mama buwabira. Na yenzo kukwebaza. Abana bange abakoze ekiteeso ekigamba nti bampeka surprise akandete Dubai kyembadde sisuubira naye nalabidde awo nga bandeese kati oli mu Dubai era ndi mu Dubai wakati mu kibuga Allah ne mamaika kasikini kakyuse nakubunaku kakeya banange kakeya kanji ndyagendyamu kunywa okundabirira alhamdulillah nebaza nnyo ajati ruwombo mama munange webale kundabirira webale nnyo webalire ddala era ndi musimu nnyo eri abaana bange bano nebaza bakasitoma abaluwombo abawagira abaana bange nebaza nyasani asani yantambuza kazi tunagenda yeyo akazero kampere kwaja tiyo
Ateta salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa Mama atenda butenzi. Na mugambia yo ye. Bulichaga la chuna. Na usoko utubuzi kwa ajati ruombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana imbala msiza kumwina. Aba wagira SB4. Aba mlikinga. Aba commentinga. Mikwano je mwenaba mwagalabana SB4 tukwa galanyo. Nze ajari kasoke mkwebaze. Yes. Kutuwa gaira mama. Kubanga yes. Munango suhulo kwa somu kazi. No mga mama wika jeku wana tubuze kade wechini sana. Na gamba. Obo nomule tomwezo ugujia. Obo mwako kwa nandora nga tayagala. Niwe wali. Katibwe siya gale mama tena yagala. Munanga. No ndi jebali yo. Abachala jebali yo nga je. Takula kana na nazara. Chitufu nga baina nenjo gere gama tiyo kusanga nazara. Kusanga malalu. Kusanga malalu. Na ya alhamdulillah. Na yoli wanja uwe. Wange si watu wali. Aba mama na yenga wange. Kuwa bila na nazara. Era programu. Tuwajikoze fena. Hei. Hey, tuwajitambuza fena. Mpaka Allah liyatusiza. Kuchengia chokuwa nti mama wafe atuka wano. So ya chibadimu. Mm-hmm. Ya. Yeah. Ya yoye zada. Bionali alhamdulillah yifunye. Soko rubuze kubakulaba wagizi bafe abayimpombo mpoyongere mu maso n'embozi banange bakastoma bafa bali mu Dubai mwina abave Uganda mwina abawagira mpombo African restaurant tubagala nyo mwe bale twagala mwe bale tuwagira mwe bale tubezawo saba loch tiwa ya rabbi abasasule mwe kisingo bulungi ku dunia ku ekirala kano kankayiseera nkategeeze bakasoma fe abampomba African restaurant ennaku z'omwezi nga musanvu tugenda kubeera lunaku lwa Sunday nsubye nnyo tugenda kubeerawo n'ekiyitibwa anniversary tujja kuba tuwezeza omwaka mulamba okuva lwe twali branding okuva mu linnya Luwombo okudda mu linnya Mpombo kisokoleke nali mmanyi tuli myaka nga etaano nga eyitibwa tuli emyaka ena nga eyitibwa Luwombo omwaka gumunge ngeetwa Mpombo kati okuva tali branding okuva mu Luwombo kudda mu Mpombo tuwezeza omwaka mulamba soka kati tukola bwetwa tutandika olina kuletwa gula wano twa tulina chintu chetwa kole bakasoma fu twaba offer ngemere tujitunda dia mu 15 buli chika chemva zaalide okumale sawezi bili okuva kusawa musanvu paka kusawa mwenda ekyo chenyi chetwa kola kolo nga tugulawo tugenda chidda mu kusande nga tuweze omwaka onako olwe Sunday fuba nnyo kulaba nti kusawa musanvu ze nnyini zikusanga wano ngoli mukola order emmere bojikola ku mukaga na mutano ojajigula ku normal price oina jikola ku musanvu order mpaka ku munana ni dakika atano mu mwenda kasazi kono mwenda ngeddayo mu normal price so offer twajwa de bakasoma bafe baje babirenga bali emmere ku bay ya rice nga twachikolanga tugulawo fete twera bila bantu batuoze olenzo kandi bali bagula lwachi batu wakati lwachi batumi bamazo tukola musendiza fete bagala tudiza tubadiza ekyo kubiri kusawa satu ezekiro abana abati basobodde kujja misana obane naba yaze misana nga ina nobudde obukomawo ekiro tugenda kubira n'omukolo gwennyini ogw'okusiima bakasoma baffe okusiima bastaafu baffe okubanjulira n'okubanyumiza mu kumboozi biki bye tuyiseemu ebitu challenginze kiki kye tufunyeemu mu bbanga ery'omwaka omulamba okulya n'okunywa kwa bwereere mu kiro Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Wano wabulamu okuterera wano wabulamu okutera kubanga mwe mutu wa magezi era mwe mutu wabula n'olwekyo tubayise mwena mubereho ku lunaku olwo abampombo abakasoma bafe abampombo African restaurant mama yeterezeza sawa ya lubozi okay turi kwesi before media sharing akatambi kano emboze eno gye tukuletedde tuongereza kweli so gwaina mama wonga achali mulamu aina muzaddewo Mzalo wewe nzo kubanga ya gina na yungo unu mtu oyo uwo mgaso mbula mubo unu mkwa ile chintunga chino so ubango unu usobozi mkwa ile chintunga chino ube chisinga u ube nzo watu unu usobozi mkwa ile kukatono kwa ina
kwoba okola katono osanyusa omuntu oyo owomugaso mu bulamu bwo mumpire maama akazindaalo maama ogiwulidde otya Dubai Dubai ewooma enyuma oyogedde bulungi osengese bulungi ensonga neyanziza nange nkusiimye era ndi musiimu mu byoyogedde naye Dubai anyuma kuba olunaku lwa luli bantwala ne ŋŋenda mu nebantwala mu katale alhamdulillah obutale gye buli tunabukyebikyakala kyakala obutungulu nensaala byeyo mukazi mu katale bonna basajja beereere akatale akalimu ebikozesebwa ebyokulya biki netugenda mu byennyanja kwegamba omwenkanonkano bukyali waffe eri uganda buli uganda omwenkanonkano eri bakazi batunda ku butungulu mama onogula ku nyanja tebaliyo eno saabala byeyo bulimba kibi saabala byeyo baami be bali mu butale be beetala be bakola emirimu gyawe abakyala bali waka batudde kaakati nga tugenda tulambula ebyennyanja nga ndaba ebiri mu mazzi ndabayo ebiringa nabbubi ndabayo ebiringa biki sambula enyanga ziryeeyo empitirivu naye bambi kyenasinze okulabayo abasajja abo abawalabu abakola mu butale bayina empisa kubanga bayita abantu bafaayo abono yabiwulira zinvaakomalira naye nabadde nesibye gomesi yange naye nga batunanga baga nti ate oba onowaawa oba obwedde bagamba ayambadde bikyono nekitambalanekyambala kye nga mpogodde naye obwedde bwemuyitako naatuna bwati nuza embaga ate oba onowaawa oba ono ayambadde biki nuza nga tebabitegeera naye ntugula ebintu byaffe bulungi nnyo netukomawo nakomyewo nkooye nasanze jagayo obutunda enninze nenywa katunda nenywa chayi wange nendya emmere nebaaamumwakantwako katimaama olukyali mu byennyanja byennyanja kibi walabyeyo nga mu uganda tetubirina bingi nnyo waliyo ebiyina amatu bwegaki nendabayo ebiyina ebiwawaatiro nalabye bannange ebyennyanja biri sibirabangako mu butuufu nze emyaka gye nnina mmanyi ekyennyanja engege empuuta emmale n'ensonzi n'emmamba ne mukene naye biri sibitegeera mwaguze ku kyennyanja tonna kyewatunuddeko noga nti ekyo nedugaba nabadde sibyegomba ebyo nadde sibyegomba kuba nabitunuddeko naye nga bali bo bannyini byo babigula okufa mwana babiyayanira nibakisitulwa bati nga kiyina n'enjala ziti nembuuza kikyo bagenda kirya tiekyennyanja bakirya kati nga bampita bange bampita bakinda gaŋŋamba gakonze ebyo sibyagala mu byennyanja byonna bewalabye tewalimu kyeweogombyeko sirina kyenneegombyeko okujjako bwe twatambudde emidaala bwe tutyo nayina bakasitoma wewagula nindaba ku ngege gye mmanyi omutima ne gukkakkana naye nga ekyenkya nagiriddeko engege naye ntuuka we natuukidde emidaala ndabawo ebyo neŋŋamba ate ziri bazijjawa walaba ekyennyanja ekibeera ekimyufu nakirabye lwakiri wakiriddeko kiwooma tekiwooma ekyo kiwoomera bali wallahi kiwoomeraaj ati mbalesa maama olunaku lwenkya ovumireko ku kyennyanja ekyo ekimyufu yagambe tasobola kubire mugezeeko kimwe nga surprise yagambe tasobola kuzemu surprisinga kati buli kimu kijje nga surprise tasobola kiri omuvule nakyo ekiriko amatu yabitidde nekirina enjala yabitidde yabadde tabira bantu ogere mwetera esuwani akuliko ekirina enjala yabitidde se mama olunaku lwe kulera genze okujja nga toliwo mwabadde mugenzeeko wa gula ate twatambudde mumpeera akazi eggulo akati kyembadde ŋŋamba surprise ey'ekyennyanja yo sijagala ogigobye yo sijagala kati eggulo twatambudde bulungi nnyo seeka nga ajjayo emmotoka yaffe ng'agivuga enguudo maama ennungi ebizimbe zaakayakana nga tutuuka mu kifo bayitawo ku Dubai Mall awo nafuniddewo ebifaananyi bakuba ebifaananyi awo bankubidde gwe wanakukuba
never did even tambu dinner. Hey, ha! Never even tambu dinner. Bo, na sanza bali ano ba na imiriro kuntambuza. Yeah. Kuchuli. Nga tugenda ku kizimbe ekisingayo obuwanvu Burj Khalifa. Burj Khalifa ne tumutambula ne tumutuukako. Waliwo ennyanja kano. Mwagenzeyo budde bwakiro misana. Twagenzeyo budde bwakiro. Ne tugenda ng'ennyanja yeetoolodde eti. Baba nga wali Omuyindi, nga wali Omuzungu, nga wali ki. Era ne kayabadde pate yaabwe. Mugomesiyo. Oro sabadde mu Gomezi. Olwo nabadde nyambadde Sharia. Tugenda naye kye nalabyewo kye nasinze okutya bwe natuukiridde ekizimbe. Nageza okusitula amasomo nti nga tegakoma ng'ate ndaba ng'ekyewunzise bwekigenda okugwira. Nga ndaba kyewunzise kiti ng'ekigenda oggwa ne ngamba munnange bwe twabadde baatutambuza muko ne mugamba owaaye. Nganda bange ekigwa. Nagamba andoza ati nga naye mugamba tanfaako akuba bifaananyi. Nineyongera naye nga bonna ndaba kikola ki. Ndaba kijja. Kati awo tusooka tufuna ne bali amazzi ne gasitula. Tengo kuyimba. Ne basetinga amazzi oba bagasetinga batya. Mungu yamanyi wabula sijja kulimba ekinyegejege kyankute nange n'ennyeenya. Amazi nagayambako. Nagayambako ne kuba ne kalulu. No kuba kalulu. Bati ngali omuziki. Amazi gamusanyusiza goge amazi. Amazi gamusanyusiza. Nakubengalo. Omanyi okuzina nga gagira gati. Bwe akayimba gye kalaga gagenze ne gatumbira kumpi. Futi nga abiri wangu. Bes. Negaddayo wansi mu nnyanja. Olubana abantu abalala abasungu nabo bakoze. Ngabali awo abayitirivu bakutte amasimu. Bami nabo nno baalobye baabadde nga nze. Sinze nzekka. Noza nabo wabaddewo abapayi balese kuba baabadde bangi. Naye ng'okutambula twenyiga bwenyizi. Tuli ku kiragiro mtewano. Mtewano. Naye nga badde babyogera batya mu Luwarabu. Bale la yogya bwapo afika ba batulagira ho kuyita wafunye tasuno nosembera dadada yo kubuuma wenyini ne ntula wao ne bakubirawo ne kifana manya nalala leka te buzu bwenfunye okudde butambala kubanga ogenda kunganya ekyalo mwezi unawangu na banyu sipuri mbazi wana sopo kwa kuja laba kira wangu emi kwa anu jangu ya buku cha loba che ya mandu nyumize Dubai ala ni kuruzi na katiacha nyumia Dubai bacha musanga na wangu nyumize Dubai nango nali olane ya sanga mama ani divorce ya sanga mama fina kumbaga ya Sharita ila na mugamba Dubai nyechari mbozi ila katijajja simani tukusasi oyinafuna yonga mwezi mulamba umude waka ngo umude ngabajja kubuza ko kulika yo kuleka yebulaya kakati nze nkola yange jennina ana abantu kiridde bonyumiza gwenyumiza atenga mugamba saba nyo nawo tuke nawo tuke yo labi kuba bino tobinyumya no bimalayo ana kwera bilako eno sala bye yottaka naye ateba lyabanyi ku seminti engoye bambala njeru wayonjo tewali kiki tolaba kutosi ndio bemeruka yaddugadde oba kiki wabula muyita mbizimbe ngudo ziyita mbizimbe ng'ennyumba bweti bwezi ate buli omu teri afa ku munne nze kye nasoose okulaba eno mine ebyaffe ebya Uganda eby'olugambo owaaye muli mutya owange kino kyabe onaayita ono olya itaano olya itaano olya itaano olya itaano olya ita wali buli omu ali ku bizinesi amasimu bagakwata mu ngalo bati gali ku matu oli atambula ayogera naye giyise mu owino wali ojja okuba otambula bekunga balikiseeko nenze banzibako essimu nze banzibako essimu wemavudde ku Burj Khalifa n'okomawo ku Burj Khalifa ne tumaze n'okulaba amazzi ne tukomawo tugenda mu katale tugula ebintu nga tetunagenda mu katale ebyennyanja bibyo twalayo yadde mu ndabirwamu ennene
Dubai Molo. Ne bantu ala nenda bebyennyanje banna abasajja bano batusinga. Bakola. Nga bazimba ekintu kiwaavu. Ebyennyanja biri muri bichakalira muri biti. Mwade munne ekyamuka nga kiringa omukyale yebikiridde. Ne pita mneyo nabadde konze munne esembera olabe. Nga kyonna kikira kitibi. Giri muri byebyeyagala tebirina buzibu bwonna mu girasi. Biri mu girasi. Wafunye oku kafaananyi awo. We nakafunye. Era akafaananyi kuba babirinde ebifaananyi mbibatwalira. Banabyagala. Ngenda bibatwalira bajja mbiraba. Kati enkya muddako wakulambuzeeka. Enkya mamalambula wa. Enkya ngenda mutwalako ku Buja Arabu, mutwale ko ni mu Dubai Marina ni mu Jebjara. Maya giri kali mukadde. Si mutambuza nyo. Mugundi mu desert. Yesigenda. Yaganirawo. Yesigenda. Ah. Bisa kubya ulaba jogera ko. Simanyo nayo kuvale engeri jempla byogera. Kubanga bajinyumiriza motoka zitomera musenyu simane zipola. Yesigenda. Nayo musobola kugenda mpola. Mubera kokeyo. Olo bobaka kibosoko kugamba bewaleke Uganda mikwano jo aboku munuka simanyanga abantu banaba chala aba bo banji nyo kubanga ekikulu ndi amira muziketi gwange ndi amira era ndi mwetefu tefu lunaku lwokutaano insha Allah olujja nabo mulamu obatu sako program iyo na naye mukyonsa babansonyiwe kusababu embanyumiza saba sibula era tebamanye je nalaga era olwaleero luno kyemmanye ebibuuzo bibadde bingi okubuuza hajjati aluwa kuba sina gwe nanyega naye munange sina kyakola amasanyu g'okuzaala nabadde ku surprise ate saagimanya okiwulidde tebansalira musango era mbetoera ogw'omwana gukolaki gukulebuukanya kati munange raba ninde njabbanyumiza niye tebanyiiga mbasabira nabo bakoleki kyanjawulo kyekirango gyeko ebyo kyanjawulo kyekirango kiwalabyeno kyenjawulo kyenalabyeno nkolagana bantu bayina enkolagana baana bali eno mu Dubai mwe mulinga abaana oba abazaalibwa mu ndeemu kuba simanyi na kumanya kubanga nze woteri eno yonna enkuŋŋaaniddeko naye nga buli ajja ku ttaka buli ajja afukamira bufukamizi n'ambuuzaako n'empisa ennyingi ennyo era neebaza Asani ne mukyalawo mwebale kuba nampisa mwebale kukwata bantu bulungi era mwebale kweyisa bulungi mu bantu kubanga era bwoba teweyisa bulungi teri ayinza kunyega ngani maama wo maama wajina emisege okiwulira naye kaakati aga nti bannange era buli omu obwedda baaziina bwaziina kendoza bwe mba nkigamba okiwulira kalina kyawunyisa naze nga nonya Mr. Asani ne bagamba waliwali nagezikubanga ndabagwe ne ngamba ndagiridde nti nagamba ujyane gyesibya kakaya oba abadde ki ng'omufaanana okufa obufi gwofaanana maama maama yanfaanana sikulimbera maamala asigako wano otulevutewo maama balabira ddala nga nze mwennyini ate nno mwana wange teyakoma kunfaanana yeyakoma okunfaanana okunjagala kituufu ye yanjagala nnyo okuva mu buto bwe kituufu yanjagala nnyo Asani nayagala nnyo banne nayagala nnyo taata we kwega nayagala Asani yengera bwe mumulaba wano ye mu banne n'awaka wonna na buli kimu kyonna era awulyabulizi nti gundi kino nga yasitusedda gundi kino nga yakozebwa ati gundi yaba bwati oba waawaka oba si waawaka obaaamba wakukikola otya Allah yamanyi bona fetwalire twaliyogombya abaana betuzaala okubeerako nga Asani kubanga sijja kwewaana naye byonna Allah yakolaki Allah yamanyi bwe yakiteekateeka era nange nkyebaza bwebaza bubaka kibasobola okuwa omuntu ali eyo alina omwana gwazadde oba wabuwala oba wabulenzi omuntu alina omwana gwazadde oba wabuwala oba wabulenzi nammwe mwennyini mugenda kuzaala okiwulidde wabula mbasabira busabizi Mungu abeere nga abasaasira muzaale ku baana abalongoofu
Nina. Eh. Akazino ku ajati. Tubagabule ku kimere kusawa 3 kutalika saa 3 ezekiro shalo nechidalambe baza okubanga bebale bambi okubanga batu wagide banga lyonna okuva entandikwa onaye twatandikira babadde nafe tebatuvanga mu babadde nafe mukaseera kunna akalungi na akali babadde nebaza lowestiwa okubanga atuwangaza n'abantu abo Ate saba lojitibwa abatuwangaze nabo ebbanga lyonna insha Allah. Nze kankwabaza okubeera omuntu w'abantu ajati. Kankwabaza okunjagala okumpa keya. Munnaku ze mmaze eno nvuddeyo ongeze era simanyi. Nvuddeyo ongeze. Webale kusiima. Maama. Mbadde nkusaba naawe oveyo nga wenkana nga nze oba okunsinga. Otuuke ku kyalo nga bagamba yoyo. Je suis un peu plus de temps. Nesa bo gendera ole mekuchuka. Amina. Kuba mbachuka batwise anachuka. Okay. Akazino kampere mama. Tuwayo bako busemba yo. Ubwa eri restaurant. Echi dalonda bila Aunt Anne mwagala nyonyo. Ngenda kudda naye. Baenda kulonda kwenzira. Lelo boda mlete. Ade ku kade ku nkoko ya. Banne nkoko yo. Ade ku nkoko. Bridjo. Bridjo mbadde mbawanira fish. Ne wale wate nkoko. Bana wange nkoko eno. Yakuomet. Elango bwana wena ali mu Dubai muno. Ebitu de biranye ujangu ku mpombo. Bosabe nkoko SB4 je yali yako. Ne fishi. Oliye ko jja ku mbulira. Kitufu. Okay, mami. Aba ko busemba yo. Bosho kugaba bakasoma ba fi. Aba wagide Mr. Sano kutwa kula rio. Yatuseko. Kati aba abo benyini bongamba ko bakasitoma abi. Mbeba zanga afuka midde. Mzade tafuka midomu. Aba minaba chala. Mbona mbeba za. Mwle mugoba koze. Okuwa giraba na bange. Nineba za. Aba kozi bona. Aba mpombo restaurant. Mweba lekubana mpisa. Baneba ine mpisa. Siba wala siba lenzi. Wali wono goba itakasimu. Mbiliruwa jaku machama la kumpa haga. Senga nalimuto senga mpeka. Ulazio kuchimo ulo. Ulo directa mlambo. Directa. Tata directa munange webale. Mama webale. Basalaba. Ni mwenaba naba wala. Musa nyusiza nyo mwebale kubana. Mpisa mwebale kwa gala mami ne daddy. Ate mwebale kulabili haba kasitoma. Ate basebo mfukamidde ku lwammwe abaami abakulu ab'emyaka gyange n'eginsinga sifukamidde lw'abantu bavubuka naye kinfukamizza kubeebaza kubanga mwenna ne mbeera omuntu omu ne muwagira abaana bano ne mubabuulirira ne muyimirizaawo omulimu kuba bakasitoma gwe mulimu ate nze Mr. Sani kye mwebazaako kintu kimu yanjigiriza akatula nakasa nakola bizinensi yange yangamba SB4 ono wenzizeo wano Kumwana kuwe soranti, taina wo mkozi, taina wo waiter, taina wo waitress, bonaba manager. Bona? Eo jaga gama manager sala. Akuwe. Gama manager gundi, bona ba manager. Sika mtia, gambo yo mkozi alete. Eo chua ya chigana, ila akuko nakamukopako. Mr. Sani, obako busemba yobo soga ba customer bafi. Ni mama wafi, kubaji ngena muku lekira. Nizo kubanga enda kudaye cha dondo. okusoka. Soko kwebaza mama wange. Olwoku olwoku olwotuzala. Nokutulabirira.
n'okutukuza obulungi n'empisa fenga tukyali bato bwe yatu kambwaliranga oba bwe yatu kangavulanga twalowoozanga nti tatwagala Yesu akyatuyisa bw'atyo era ffe twakola tumanyi nti omuntu asinga obutatwagala mu nsi ye maama waffe kuba yali mukambwe nnyo gye tuli yali mukambwe nnyo gye tuli kati tumala kukula ne tulyoka tumanya omugaso gw'obukambwe bwa maama bwe yatulaganga nga tulanja ati kiina kye kituyamba kubana ffe twatukisanga otuuka mu bantu ng'olaba waliwo abantu abakola ebintu ate mmwe bye babagaananga okukola ewaka naye ng'atulaba waabikola ng'ate akusinga n'emyaka newesunako noga maama yatugaananga okukola bwetuli nga tukyali bato ono tebaabimugaana ewaabwe nga byakola bino tebaabimugaana ugambaga naawe atasobola okugamba ku muntu oyo nemugaa naye omanyi nti omuntu omutuufu omuntu omulamu takola kintu ekyo kyokola ffe baatugamba ewaka ekyo tekikola ki tekikolebwa so kati maama tukwebaza olw'okutukuza olw'otulabirira olw'otukangavulanga n'obeera nti engeri gye batukangavulamu yatufuula ate abantu oboolyabo abakakamu era abeetowaze mu bantu ekirala mwebaza okubeera owaabantu maama wange ono ebimu ku bintu bye mwagalako ennyo ye muntu gw'otwala mu bantu n'atakubowa n'afitinga mu society ye w'omussa bw'omussa mbe emyaka gye omusanga afitingawo amazzi gayima ye neyekulugalo neyezina tabiriiko oba okitegedde bw'omuteeka mu bavubuka abali myaka gy'abatabani be omusanga ali bonna baana be nze nga nkyakoleramu owino maama wange ono yajjanga mu katale k'owino ng'azze okundabako naye nga yafuuka maama wa katale konna nga nze nyinza n'okuba sinnamulaba agenda otuuka wendi nga nafunye dda information nga bulijja ngamba maama gyali maama tumulabyeko maama agenda otuuka nga nategedde dda nti waali ne byennamuwanga nabitegese dda nga singa nemala nkuba essimu tugenda kuziika butambala nga tugenda yitawo ku luguudo oluliraanye ewaka nga banno baleete ewaka tobayisaawo nga tugenda netuziika oluva mu kuziika ffenno ba costa namba oba kamunye ssatu oba ttaano nga zonna zikyama ewaka musanga ategesa ebikajjo emiyembe ovakedo fene akatogo nga emmotoka bonna bage abantu bajja mu mmotoka nga balya oba okitegeera kati bambi nempulira nga kimpa essanyu ffe yidi yatuukanga ng'osobola otuuka ewaka nga wajjudde abantu be bati naye omuntu ng'alekawo amaka ge naga ngenda kulira yidi wa maama butambala maama ne tamumanyi gye bamuzaala just okuba nti engeri gyeyisamu mu bantu maama nkwebaliza empisa nzeegomba neegomba nti singa at least bwe basobola kweyisa nga maama bweyisa saba allah mpa omwana asobola okweyisa nga maama wange amiina ebonnobudde mu linnya lyange obonno bwe bubaka bwa maamabwensobola okusindika eri maama ekiddako neebaza omukulu gwebayita sb for media sebunya muzukulu wa kabajja nze nina okwebaza sajja gwe kubaka linafuna famire Allah yakumpanga kirabo wayogeranga nze manyo osaaga ndinafu na twafuuka ba famire nangamba naye ddala sibifo nga munene okunsinga omuntu ensi yona gwemanyi abamerika ludda wa saudi wawawa muganda wange nze nange abantu abamu okumanya ku mitimbagano Allah yisiza ku mikutu gyo oba okitegeera abantu bokka benfunana bajjanga sb4 yatugambye tujje tuli wano sb4 yatusindise wano bangi muganda wange okola omulimu gw'amaanyi okulanga bizinesi yaffe kubwerere nga tetumusasula wadde nusu wabula kikola lwa bwasseruganda muganda wange omulimu gw'okola gw'amaanyi resitora nti eno bagiyita yiyo ngenda kulya mu hoteri ya sb4nansindika mesaji genda okima omuntu kubwekita so kati bambi omukulu ono maama ono mutabani wo alina empisa ezitasangisamusajja musanyufu ebbanga lyona aba musanyufu nesimulabangako nganyize simanyi kimunyiiza muwulize lona gwekyomugaa nti sbifo mbadde ngamba kinagaga nti tewali muganda wange tewali tofaayo buli kimu kijja kuba bulungi so nkwebaza muganda wange webali nyo webali eddala omulimu gw'okola oba omulimu gw'okola mpomba fia restaurant mulimu gw'amaanyi nyo oli mpaji muzimu ku mpaji ezimiza era tusaaliddwa nnyo tukusaaliddwa nnyo obutabeerawo tusaaliddwa nnyo naye tulina kyakukola
pate ya kusande ya towa teki soda yoncha sima ina kumanyo sima ina tuinza chikola nsembia yu wakasoma wafe mwina abatu wagira abawagira mpomba African restaurant muri bakama bafe tetuna che tuinza bagamba okujjako kubebaza nokubasaba okubera nga mujja jetuli baba we kisobye kyonna baba omwana nga ina chakoze chikunyiziza mututegeze mutuwabule tujja kulungamya ensonga zona nga munaba mukolachi nga muna mchagala nebaza ba staff ba mpomba African restaurant mwina mwe bali kubera baweza balunje liba kasoma bafe mwe bali kubera na mpisa nunji mwe bali kubera na service nunji nebaza ba director banange bonna ba mpomba African restaurant tumuli mugo mukola gwa manyi nyo tuongere mu amanyi tuongere okulongosa tuongere mu amagezi na amanyi na buli kimicho na mpombo erabike ngeberawo mbasaba mwina tusinkane olunaku olwe Sunday insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banange nze ndi njagala kusima mama mama wange nyazala wange omulungi nebazala owekitiibwa okuba nga yakunsinkanya webali kuba mama omulungi webale kunzikiriza webale kunjagala saba loshti bwakusasule mu ekisinga obulungi amina webale kunzalira omulenzi omulungi ya mutima gumu tereza komkono sbifo nayinga nawe nkweyanza nyo webale nyo byotukolera webale kuwangala na face abatuwangale fenna ndi musimu nyo SB4 ndi musimu nyo SB4 ngaje nkomeza nange nsimye nyo nenga bambi tukwagala nyo nyo era tukusaba buliroje Dubai tuina kulya walala mene wanowe ntuki oita obuisi njja nolya bulicho yagala nange ne yanzo kunjina mesa sasa kwagala nyo jajjo munda bila mwagala nyo mutumide nyo akafeche jajja mwagala nyo era wenaddake Kampala ya debanga dene nga sikomawo nero najja njagalo nchime kutisawe tukire wajjajja mutwalire ebintu bindi bansi nange mane sasa nchime mama no kutisawe insha Allah ngakomyewo ojja kumuchimba paka mutamba kirizi dadda paka mutamba kirizi dadda mama ze kunona kanche yanze in advance kanche yanze in advance amafuta azaga tekamu aga twala mambe mutamba aga twala SB4 ninga nange toyanziza nyi bakasoma bafe twale tusinzira no kumpombo restaurant wano Dubai Deira ku Montreal Hotel mabega wa Knife Police Masoga Knife Market gwe wena wena tamanyi mpombo restaurant African restaurant weri jangu kubani yas wotuka ngobuze kuba kusima ile ku screen yo bajja kubera nga bakunona tukoze n'omukyala ajati ku kamera bamuyita ajatiani ajati rahma mukyala wa director Kasimu omubwati mwala wa Majidu ku TikTok celeb ku TikTok kwali lema wa Bobby amwagala bo munonyeko n'omukulu Kasimba Mr. Kasimu tatunyigire kubanga zibunde zikenda koyongera Zilaiki. Okay, tuyanziza nyonze muzukuru wa Kabajja omugeyi mama nkulinze Kyaddondo. Kankuleke we yagale. Emboozi endalo jajjituwa katukulu na kukisa paka. Kutambala. Kimanyo jamu emirates. Emirates tuka laninga ku saa 8 tujja kusanga ku yapo. Tujivuge. Paka kutambala. Okay, program eno londa ebikugasa. Londa muuliriza program eno bulungi. Olina ebikugasa program eno zibudde gitwasoka okukola yazibula abantu amaaso bangi. Era comments banaye mwazi laba. Nze nange kyampa eky'okusoomooza kya maanyi era mbuuza jajja wange. Baze waliwo ekintu kye wayogera ne kinkwatako. Ne ngamba mama wange namukolera ki? Jajja wange namukolera ki? So nina okukola ennyo. Okulabanga ate nabomba sanyusa naye gwali eyo kola nganze bena nganze kola nnyo okusanyuse gasana sanyusa mukyala gwoli naye waka gatonda sanyusa kale mukyala ye kyanjawulo alonda sanyusa ku girlfriend gwe bafunye wena kula gwe bagwa bafunye weeks 2 so kosa nsomo zadde nchidam
wenawe nanga olie yongo limuvubuka nga wafunya girlfriend rona musanyusa soko lawuze kumuzadde tum girlfriend wengendo kuli restimo yevuka dobo bili mama wange oba tata wange oba jajja wange yankuza simu kijja kwata chikugasa cho kugulira girlfriend simu yaka kadde na yenga mama wo asoko kumfaliso nogwe rwagwa mudda rimu ekituli chikugasa chigwe girlfriend oba muchala aliye oba mwala aliye yo okwera birthday bawo eyo bukadde no bukadde na yenga mama wo asoma kayumba kataka nganaka semente munda nganeki sanda chasulako ngachava mudadda emiti nganebi kubi muluma so tuwebereremu emikisa jiva mbazadde tuagale bazadde baffe tuagale bakadde baffe yagala mukadde wo chakuwangala kunsi joko mu kumwangala no mukolera ebye birungi ne mukama jamu wangaza ze muzukulu wakabajja omugeye sebunya SP Media tuguse nsonga subscribe like nga share nga mama kankuleke bera bulungi weraba. Wesipe for media, yefe tukuse nsonga.